Kwebale nnyo omusasi waffe tumwebaze Godfrey. Eyo bwe tuvaayo ekiro ekikeesezza lunaku olwaleero eryabadde essanyu lyafuusa amaziga agatayogerekeka oluvannyuma lw'abantu ababadde mu lyato okutokomokera mu nnyanja Nalubaale. Ekifo ekiri mu ggombolola y'empatta eyo we wakuŋŋaanyizibwa emirambo egy'abo abanyululwa okuva mu katyabaga akaagudde ku nnyanja eno. Tukuleetera ebimu ku byabaddewo ekiro ekyo olabe ani yayogedde ki n'akola ki. Ukigambo kufa ekizibu nnyo. Ejiri ya UPDF, polisi na buli kitongole ekiyinza okuyamba okutaasa obulamu obw'abantu obudde bwatuuse okukundira kiro nga bagezaako okulaba obanga badde bakyayinza okubaako bannayuganda abalala be bataasa mu kabenje k'eryato akabadde ku nnyanja Nalubaale. Abadigize n'abali bakkaasi abamu abagenze gabawera nti tugenda kulya ensimbi, abandi nga bagiyita nnusu ate bava ku biiki ya Keke Egaba okwolekera ku Cape Palm Beach mu disitulikiti ey'Emukono. Wetwatuukidde mu kifo kino ng'amagye gafuba okulaba nga gataasa abamu ku abo ate bakyali abalamu n'okunyuula abasimbudde nga balamu wabula ng'essaawa eyo gifuuse emirambo. Abatuuze mu kifo kino be twasoose okusisinkana bakira basaba gavumenti okuvaayo okwongera obukuumi mu bifo nga bino era nga bagamba nti eryato eryakoze akabenje lyabadde liva mu galagi kiyite okkanikibwa. Tutegeezako nti emmeeri eno oba eryato byabadde ku ripeya babadde bagezesa, naye tusaba gavumenti eveeyo eteeke essira n'amaanyi mu bitundu bino bibeeramu abantu abasinga obungi, kubanga nefeera abantu bangi abantu bakyakalya bulijjo naye balekerera ebifo bino kuba nti babyongera security n'obukuumi ne bagenda mu bifo ebirala. Eryato lyabadde ku ripeya babadde bagezesa. Mu bamu ku bayanguye okutuuka mu kifo awabadde obuzibu ye Katikkiro wa Buganda Munnabuddu Charles Peter Mayiga era mmotoka ze zaalabiddwako nga ziyingira n'okufuluma Mutima Beach. Mu bamu ku badde mu lyato lino ye Mulangira David Wasajja Katikkiro gwavunaanyizibwako obutereevu. Bammemba ba Buganda Twezimbe abamu omutwe mu kusoloza ettoffaali okwadde Fred Kiyimba Freeman ssentebe waabwe ng'ono yasimattusa akabenje. Yoweri Musumba ono yafudde saako banne ba Katikkiro nga Hope Mukasa n'abalala abamu basimattuse abandi bafudde. Ssentebe omukyala ow'ekifo wagudde enjege eno agamba nti poliisi ye yabadde eyina okwekebejja eryato lino kyokka yesuddeyo gwa naggamba. Badde balikola lipeya ate bagenza okwesanga olwayo baliteekako nga litikka abantu baffe bitufiirwa abantu baffe mu bintu ebitaliimu. Tusaba gavumenti etuyambe ebintu nga bino ebiteekako security ez'amaanyi beekebejje nga buli kintu abantu bagenda okulinnyako kuba bino ebifo bisanyukibwamu birudde nga weebiri. Abaka Muhammad Nsereko owa Kampala ne Ibrahim Kasozi ow'e Makindye be bamu ku basusse okutuuka wagudde akabenje kano ne basaasira nnyo abafiiriddwa kyokka n'okwebaza abadduukirize era bano be bamu ku basoose okugumya ensi ng'Omulangira Wasajja bwe yabadde akyali omulamu kubanga Obuganda bwabadde bunnyogoze. Naye tukyebaliza Mukama nti Omulangira David Wasajja mulamu abatasobodde kudda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tugumya ab'amaka gaabwe ne tusaba Mukama Katonda abagumye obulumi bwe bayitamu mu kiseera kino tewali kuffe ffenna ayinza kubunnyonnyola. So kyannaku nnyo era ntuuse okusaasira kwange eri abantu bonna abaviiriddwako abaagalwa baabwe. Agambibwa okuba nannyini lyato lino ayogedde ku mberebezi we yavudde n'embeera ki eyabaddewo mu kiseera ekyo. Agamba nti amaatu amatono ge gayambye abantu ng'Omulangira Wasajja okusimattuka amagombe. Kati eryato bwe lyajjudde abamu ne babagaana okuyinnya ne balinnya ne tuwaayo eri agaffe amatono ne balinnya. Tutegedde tutya nti kino kibaddewo. Bano abalinnya agaffe bagenza okutuukayo gye badde bagenda nga erina eddene tebaliraba kwe kuginoonya ne batukubira ffe. Bwe batukubidde ffe abali eno nti eddene tebaliraba baleka bafunye obuzibu.
kwe kutandika okuba amasimu. Mu ngeri y'emu omu ku badduukirize eyatutte eryato lye okuyamba abadde mu buzibu agambye nti munne eyabadde avuga eryato okuyamba abadde bagudde mu kabenje kano yafiiriddemu era anyumya akaseera akazibu ng'abatasse obulamu bayiikira eryato lye ekyafiiddeko nalyo okubanga ate ligwamu. Nekajja netuukaawo abaana balaba nga kanduka abaana ne balajana ne bakuba endulu tuli eri mu nkambi kale ne tusalawo nze mbadde mu nju nga mulimu yingini n'eryato nasalawo ne nsibako yingini ne muna nga abadde afuga asigadde mu maazi naye afuga. Abatuuze bakira banyumya ku bantu baabwe abafiiridde mu nnyanja nga bataasa ababadde baguddemu. N'abatali tebasaabaze abaana ab'ekyalo abagenza okutaasa nabo bafiiriddemu mu kavuyo kano. Akameeri ngakko kabaddeko abantu abakataka wansi wa 10. Ku ssaawa eyo enzibu eyabadde ey'akanaalo kyane abamu ku babadde mu lyato lino nga basimattuse batubuulidde kye bayiseemu na butya bwe basobodde okubanga basimattuka geyeena. Kati nenfuga sina life jacket sibani na life jacket simanyi na kuwuga n'engeri gye nkozesezza waneza nga nzira waggulu nekwata neza waggulu eryato lyevunisa neza waggulu ku lyato n'embeera okwo tumazewo eddakiika nga 10 yatuyita tulayinga fo erepu nga tuwalina omu ajja atuyamba naye katonda watuyambye natutaasa newajja eryato erisoose netwalabamu neryokubiri nerijja eryokubiri nerijja tuyayanidde abantu bangi abasinga tubadde mu nnyanja wakati ng'eryato abamu libagwiridde nga tewali okwegamba ssuubi nti onaavayo ng'oli mulamu. So bwe ndaba waneno ne bannanga abamu bwe tuli nabo mu mmotoka tuli ba mukisa okubanga tuli balamu. Naye nga ddala eryato oba emmeeri eno yabadde nnamu abamanyi ebigikwatako boogedde butya bwe bawadde abantu ganyegenya okubasaabaza ku nnyanja nga bandibanga badde bakimanyi nti eyinza n'obutava mitala kugguka mitala. Emmere emaze wiiki 3 ng'eriwera. Kati emmeri webeera emaze wiiki 3 waggulu ebadde ku lipeeya tudde zigezi owera ssaawa 12. Emmeri ebadde waseba eno ku lipeeya ku Kepangu kati bagisindise essaawa 12 ku mazzi n'egenda eggaba okupiikinga abantu mu Teke Beach kubanga ebadde erina oda bwetuuse eggaba okukima oda zaayo neteekamu abantu baayo nejja naye nga eryato tractor yagisindise yagibotodde ng'eriko ki erina amazzi. Kitalo nnyo obulamu si bwangu. Bikusakiddwa Robert Mutebi ku lwa Sowoti TV Omunnyo.